Nabatanzi talina musajja nago yali abanju beto ne yebba wange babanga yagambye nti ekyamuwasizza lwa nti oli yaganja okukola ki okuzaala ng'ate kye yamugamba awulwasa abamu kumbaga Nabatanzi era akolese ku boyfriend we tannakufuna musajja ye gwayagala ate n'abakazi abo balaba we banakeera ku makya ne bagamba abakazi tuli ku Lwasa naye abakazi banayimirira ne bagamba kati twagala sente zaffe ze tutadde mu basajja ojja kulaba no baguluneeti nga tebalina sente nja kukuleetera lisiti nga baguluneeti mu butuufu bazze mu kyalo donizera akeera abanjola bebizibu ebiri mu nsi wendi ndi mukati program mukati tubeera natuze ne tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezigenda mu ggwanga so ndi wano ne baganda bange nkulamusiza taata kale sebo ogamba otya ndi bulungi ogamba otya sebo obulamu si bubi n'akatono neeyagala okay taata nkulamusiza muganda wange obulamu bulungi amanya bampitadde abasinga maidanka n'emitiana okay nze David kumpromota taata ategwe amanya ze promota tamali kati tulese wano baganda baffe bitambula tukoya abawala batuliira sente mu industry eno n'olya nga toza ogolya buli omulimu gwo ensonga endo zatandikira ensonga eyo eri wet abasajja abamanya oba abantu bonna nga bamanya ekikwatagana n'abakazi beetega just abakazi abo beetega essaawa zino waliwo n'akatale nga ye olina okugendawo omukazi kumwetega omusajja bingi nti fe omusajja ebifumu ebiri kankubuulire kino ebifumu ebiri nti kati oba weeteze omusajja ajja kubaako nekyakukolera kubanga ye ekizibu kye si kya ssente kati gwotunuulira bano bana Batanzi ne munne kwaba ababiri olowooza ani yatega munne ani yeetega simple logic n'Abatanzi tugende mu maaso David obuuzizza nti n'oyagala omukazi n'atakuzaalira mu kumukwana mwateesa akuzaalire oba mwateesa mweyagaleko bweyagazi mbadde mmanyi mulaavu byonna bibaamu ebyo byawukanya dda mulaavu kyogaa buli ayomba alwana tudde ku kya Nabatanzi ne Lwasa pulogulaamu yali etya entuufu pulogulaamu entuufu akatwaba okwagalana omuntu yenna ng'alina erinnya nga Nabatanzi waali mukulu Lwasa takkizibwa kuddamu kwogera kigambo kyonna nga yogera ku mukazi alina erinnya lye lyekoledde mbw abadde ayagala amuzaale mbw aba ayagala kuzaala agendeyo Masaka abakazi gye bali bangi anoonye mu abo Nabatanzi tajetye si yakuzaala kati si yakola pulogulaamu oli wazaalira obayizawo omukazi yayagala wazaalira si gwe omulagira omukazi yasalo kati kazaale oba kati kambireke time ya Nabatanzi y'okuzaala tennaba akyalina erinnya akyalizimba likyakula togera omufunisa obuto omutira akatale kanzire wano muganda wange oli ku side kiggwe nze ku nsonga eno ndi ku side ya Lwasa otyo nsonga nti Lwasa kubanga omwami oli avudde n'agamba nti Nabatanzi tannatuuka kuzaala alina emyaka emeka tannakwagala kutuuka kuzaala bw'abaana nabakwagala kutuuka kuzaala yali anona kyewa omusajja buli ogende w'omusajja wuliriza uyiga we bateesa bw'oba oyagende w'omukazi omusajja omukazi ng'ogende w'omusajja olina ebintu by'osuubirayo osuubirayo okuzaala osuubirayo obutazaala kubanga tebakoloni temugenda kuzaala oluusi ekyokuzaala kijjira mu mukwano n'ogamba kankole ki kanzaale naye ati bw'otuliranga oyo ng'agamba nti agenda kuzaala kwega Nabatanzi ye balimanya ddi musajja ddi anaamukwana agambe nti kati otuuse okuzaala nkukwane kubanga ye yennyini taliko kapande nti nze nja kuzaala mu 2-3 nze nzija omukwana nga musuubiramu omwana musuubiramu ne lyavu oba okitegedde nakati embeera bwetyo bweri dankani neyanza muganda ensonga eno gyogerako nze ngenda kwawukanako ne muganda wange omanyi mu bulamu bw'oba okwana omukazi ebintu by'okuzaala tebagwira bigwire singa tulina abaana ng'emitwalo egi ompulira naye ebintu by'okuzaala biba byakuteesa ompulira ate omukyala bw'osanga ng'omukyala yenna aganya okuzaalira omukazi omusajja omugagga manya waliwo ekizibu waliwo n'ensonga yitazadde mwabeene ebbali mugenda okukiraba lwaki tamuzaalidde lwaki abaye tazaala omukazi alina ensonga yitakoze eki Nabatanzi ayinza okuba mukulako yewe ekiseera ninze ku myaka 28 wenja okuzaalira ogimanya ddi ompulira kyenkugamba anti omugagga agamba ntaddemu sente zange nze manya ddi bwe yali ateekamu sente batuulako wansi ne bakkanya mbwogenda kunzaalira otyo owulira anti kakati era ono yeekuba endobo
kuba wogamba nti batulako wansi ate nga gwe wakanya nti ate tannatuuka kuzaala oba weekubendekubanga kyengezako nti omukazi yenna obuvunanyizibwa bw'okwana omusajja bw'akwana oba olina by'oyagala okitegedde kubanga omusajja omukazi gw'ogaana oba gw'okukkiriza ebyo omusajja byakola ki byagamba singa omusajja agamba njala kunzaalira n'omugamba nti nze sinakola ki sinatuuza kuzaala it is okay ne bw'obanga osazeewo mugende mulaavu nga gwe tolina kyoyogedde osuubira obufumbo ate n'otuuka mu biseera n'olaba nga tosobola kikola walimba yonsonga olaba omusajja avaako n'awasa. Omuwala ono yali mulaavu ne Lwasa tebaali mulaavu. Omanyi Faluku yenda kwamba bwe nti nze naawe tetwaliyo okitegeera era twakabitegera nga Lwasa avuddeyo okubaako byagamba. Enkwana yo gosoko webuuze entandiko yammwe Lwasa ne Diana yali etya nga temunnajja mu public. Olira enzikiriziganya yo ne Diana ng'omukwana mwesuubiza ki? Singa onatwetera ku bisuubizo Diana bye yakusuubiza nga mwalimu okuzaala jangu otukubira enduulu naye essaawa zino enduulu z'okuba omukazi tannakuddamu okitegeera naye lwanaakuddamu nakuba ggoolo nga temuyinaayo nsonga yonna ebasindika mu kuzaala muganda wange ogenda sigawula bisiza abantu bamasaka. Njagala muganda wa Dakani ategeere kino ti buli omusajja bwe wakwana omukazi okuggyako nga ggwe osuubira amwagala mu magoba ki ng'ogyeko kwakyakwana nze si buli gwenkwana nti mba njanzaalire omanyi singa abaana be tuzadde ku nsi mukulumawa wakaagala bakazi ameka mu bulamu bwo bwekigaana buli omu noga nti ono tajja kunzaalira kubanga tolina busobozi bwonna. Lwasa alina obusobozi oba omuzaalidde abaana 10 oba 7 yalina obusobozi ati bwekigaana sagala gwe kirala gwe mbeera naye omusajja yenna yanditaze onava ku kintu kye bayita embeera andi wulira kyenkugamba olaba n'omuntu ali wali kasasiro azaala njagala bave ku kiwukyeni tannayagala atakuzaala kwa mpaka nze mukulu Faluku nina kintu kyenyagala obuuza omuntu azaala ku mpaka oba azaala kyeyagalire abanga yagambye nti ekyamuwasizza lwakuba nti oli yaganja okukola ki okuzaala ng'ate kye yamugamba awo Lwasa aba mutuufu ate kimutuufu nze naawe setumanyi mutuufu Lwasa aba mutuufu aba bateesa nzikiza ekintu kimu bw'olunda ente n'ogenda okukamanga amata temuli nga wali ogisuubiramu amata gitunde lemagamba yitaba naye baba naye mujje mulabe ente neganya okuvamu amata gitunde oguleyo amata. Devi Lwasa yakoze ensobi oba teyakoze ensobi okuwasa tiyakoze ensobi n'akamukubanga Lwasa waali awo ayagala kuzaala n'abatanyiza ayagala kuzaala. Lwasa ayagala abazine matazi emyaka emeka 5 yali amala naye emyaka egi nga lwo omukazi tazaala n'awasizaawo ng'obudde bukyadda ku mawulire tumalako mirembe. Lwasa musajja mukulu era aweebwa ekiswa kati kyalimuko ali mu kuswala ali mu kweweebulayo mwennyini nnyini era wabanga yali ayakumuzaalira abakazi be yakagala alina abaana bameka kuba si gwasookeddeko singa badizaya bona yabazaalazaala mudda ate n'abakazi abo balaba we banakeera ku makya ne bagamba abakazi tuli ku Lwasa naye abakazi banayimirira ne bagamba kati twagala sente zaffe ze tutadde mu basajja ojja kulaba no baguluneeti nga tebalina sente ojja kuleetera lisiti nga baguluneeti mu butuufu bazze mu kyalo okitegeera ojja kutunuulira nga bano bonna nga tebakyaliwo mawa ndi wuwo gwawagira Lwasa amwagira mukyamu Lwasa simuwagira buwagizi naye njogera okusinziira kumbeera n'okutegeera kwange abagaga balinamu akasente omugaga agamba kola sente weeyagalira Lwasa okweyagala kibi Lwasa okweyagala si kibi n'omulundi n'ogumu era mpuliddeko abo abagamba nti oyo David ng'agamba nti Lwasa ku bantu abataddemu ssente Lwasa tannateekamu David agula buguzi buliriza David agula buguzi butunda basingi 4 naye ne bumuluma osente zikuluma okusinziira gwe bozifiiringa oba ekitegedde oyinza obanga toli mugagga nnyo nga gwe wateekamu emiliyoni 2 nga waliwo yateekamu akawumbi nga takola ki nga takalumwa kakati David alina okukitegeera ti sente zikuluma okusinziira gwe bozifiiringa nga David we mulaba wano akaabira obutunda bwe buli kadde
naye n'oli bwabeera Okay, Duncan. Waliwo ekiriwo nti Juliana twabamanya ba desire ebiseera ebyo muganda wange Lwasa yali akyali Masaka otyo ate kati yavuddeyo mu kubanga akyali Masaka tandika kutegeera mawulire kyeki omanya alabye nnyo abagagga babeera mawulire ate nga alinamu kusenteze naye agala okubeera muki era ba Juliana ba desire Zinda bebaze Katonda nti ebiseera amawulire tegakola ki naye kati muganda wange ayagadde nnyo kye bayita amawulire Unfuna era emisero sagali wasingayo era twabamanya olaba kati twabamanya ifanye twabirabanga nenge bisebe amawuli matono nole chonze mugana wange kyengamba nga bagamba nti boduna abantu banatandika okuva bagamenti tubanja sende za fekundu mutadde musende atuzalire ojo sanga present ogu omu abamusaba okumuzalira bawera abasajja nga 10 kati bonna bana abazalira sebo je myaka emeka wabona nze njagala nnyo omukulu Lwasa kyabakola omusajja mukulu nze mwekitiibwa ate mwagala nnyo kyakulabirako kuba mugagga naye teyandibadde nga ye musajja ali mawulire essaawa zino akabira n'abatanzi obutamuzaalira kitegeera n'abatanzi sebo naye ali alina gwayagala ozaalira mawa ekyabuddaani obutavaayo mumawulire kitegeeza nti alinayo bu boyfriend obulala bwabadde alimba nti tayina ate ono n'amulabisa oba ye akikipinze nga ye kakati ekyo mbuziza kituufu nnyo Diana ekimuganya okujja mu mawulire tannabaawo nsonga emuleeta muki mawulire era ono kyagamba wuliriza ono kyagamba era Diana wanaafuna omusajja n'amuwasa era naye ajja kgenda kuki mawulire kubanga bino ebiseera bya omuntu tasobola kukola mbaga naddanga tinga abo abagagga tasobola kukola mukolo ne kutabaako bannamawulire balina okubeerako kati ono bwagamba nti ate okugenda mawulire yakoze ensobi omukolo gwonna ku mulembe guno ebintu bibeera ku mawulire lwaki tetujja kisiba ku gundi ku Diana yekka kintu kino kiri ku bapresident ne ba artist mwekiri kyekisikiriza abaana bano okulivinga good life ene eri expensive ebatwala mu bantu bano akati ekizibu ekiriwo Diana onaku yakufana n'afuna erinnya lye n'abeera omanyifu mu bantu yafuna ekizibu takyasobola kujja kugula capati wali nga nze gyengula ate abaana bojja ne weekanga nti ayina abantu balabirwako abamirundi ng'egi for example ngenda gikwera ku 50 queen gwe mmanyi nze mmanyi aweera abaganda bawera abameka abataano bonna bali ku mugongo kati saawa ya leero 50 okujja nayagala nze David Kumoba akoze ensobi aba akoze ensobi kubanga enfuna ye tujigaragara nti yemu ne yange atenga naye kenye nyobo kubanga musinga atenga naye sache envaako ng'abaana balabirira basoma abakazi balina banja ateekeddwa okubapangisiriza ennyumba kadano oyinza okubalanga akyapangisa ayinza okubanga akyapangisa kyokka ate ewaabwe bamutunuulidde nnyo kati mu mbeera bwete bateekeddwa okuliyana Lwasa ono asooka amuggyeko ssente yalabirira abeewaabwe bange ina eyo ndowooza yaba teyeetunda abakola kyawo mu mbeera eyo abakola ki abaakazi yenna ate era kankulagene kino nabatanzi oyo mulaba takera nkumanya nanoonya Lwasa Lwasa eyamunoonya Lwasa eyamunoonya nabatanzi yebeera ku TV ena ku bizannyo fotoga tunoonya abakazi abo aye naawe mwenyini essaawa ya leero buli muntu yena yagala kintu kirungi so Lwasa talina moral authority complaininga kuba tebamukwata mu nsawo waliwo yamuyita Lwasa yava iri eri Masaka yava eri Masaka nabatanzi yamusanga Kampala tewali yamuyita yajja yekka omwana n'amutereeza muganda wange bw'abaana bano babalira sente zammwe mwe ba Lwasa kituufu bazirya esente bazirya wuliriza esente bazirya olw'ensonga nti bo bennyini bafuuka baki bayaaye baani ababbi abo abakazi bennyini abo bannabatanzi baliwo kakati ate oli ayogedde ekyemizannyo bwe bafuna siteegi eyo ne TV bo ne bagifuula ng'akatale kwe bakolera publicity otegedde kwe bakolera publicity kwe beetegera abantu obbajja obbalaba kati oli n'alowooza nti lwabandi kale obuzibu enfunyemu zobwedda manyi twogera okusinza ku ntegeera y'omuntu ne wano banneyo bange nti ate ebintu bina bijja ku social media nga endowooza yange egamba bwenti nti Lwasa ekintu kye yakoze okukola omukolo gwe oba guli ku mawulire oba guli ku social media tekina buzibu n'akatono kubanga musajja mugagga alina ssente ze ekyokubiri yeetegudde omusege
yetegudde omuki omusege yaguwonye kubanga omusege gubadde gumuli omanyi omusege gulira muli ngagogiyiruma koma weno Dangane omukazi oba omuwala yenna ng'alina abasajja nga 10 oba 6 babatisa ono wa makeup simanyi ono wa lunch ono wa mafuta ono wa nyumba alina kalina gyasitula abeera mu bwamalaya abeera ali mu kyawo kiba kyekyo buba bwamalaya kansooke mu mali okuddamu bakyali baga nti abasajja abaana abo bafuna stage ne bafuna akatooti kawe akokubbirako lwaki mukulu Lwasa omukyalo gwe bayita bisambi bitereka abeera ku stage mukulu Lwasa naye agenda wa bisambi bitereka kuba yagala ba stage ekyo kiwedde omuntu bw'aba n'abasajja be bana ng'oggyeko nti nabatanzi lwakuba nti saa zino gwe tuliko oba tuli ku bayimbi naye ne bw'obuuza abakazi be tuwangaaliramu wano eno teri alina musajja atya tebaliiyo ne bw'aba mukazi ogwo olina ewaka gwe bw'omulumya omutwe alinayo amunaaza amaziga tebuba bukyamu yadde n'akamu nze siwagira na muntu abeera na muntu omu oba mukazi oba musajja nze omuntu omutuufu nkuwagira okuba n'abantu babiri ku basatu awo wembuuliza buba bwamalaayo obwo toba malaaya oba wejjako stress nabatanzi talina musajja nagwe yali abanju betono yebba wange okitegedde totegera kuvayo n'ogamba nabatanzi okuba n'abasajja bana mbwabeera mwenzi kuba walole ku mbaga ya nabatanzi yali akolese ku boyfriend we tannakufuna musajja ye gwayagala ate n'ebigabo byetuula tulya bya Lwasa ayinza okuba nga Lwasa yeesoma nga namwagalangako avuuka babikola ayinza okuba nga mukulu Lwasa ali mu kwesoma nga tayagalanga ku mukazi kuba nze nakula ku ddoboozi lya nabatanzi era nabatanzi asinga Lwasa nabatanzi tanakuvayo kwogera Lwasa yakoze eki kati ayinza okuba nga Lwasa mwennyini ye mwennyini ali mu kwesoma nabatanzi alina musajja yali atwanjulidde kitegeeza n'aba n'abasajja aba eryo ddembere lyabwe bange mwabo mwagenda okulonda gwanaakola ki gwayagala nabatanzi akyalina ebyetaago bingi akyalina ebyokwetaago bingi meka nabatanzi asobola kwambala lugoye ennaku wezi olugoye lwayambadde otagenda kuluddamu nabatanzi avuga amafuta okuva ewuwe najja ku TV nabatanzi waali asula mu nyumba yakakadde kandi nabatanzi ayinza okuba nga ku TV akulyaalitwalwa nga kimulivingisa good life eyo gyatasobole agisobola kubanga essaawa ya leero talina gwe yali asabye kyakulya wabula mmwe abatalina byakukola mwe mugenda ne mumugwamu nga temumusobola nabatanzi alina abasajja babamwagala abatajja ku social media kugera nga mukulu Lwasa yakoze awo be bamusobola omuntu eyavuddeyo n'acomplain nga tamusobola yayambala engalo tamutuuka tamusobola omukazi nalwokwata musawo n'omujja mu ssente n'ozimuwa manya nti oguza amanda mu leediyo ono bwagamba nti obuba bubbi lwaki wulira abalwasa balwasa bagamba nti lwaki tonyanjulayo nondaga abantuamwanjulewaŋŋamba nti nze bbaawo omanyi osobola okuba nga olina gy'olima lwaki otya mpuliriza wali olimyeko oyinza okuba nga olina gy'olima n'okwatayo enkima n'ogiswamu omuguwa wogituusaka nojja mu gweduka eddawa mukibira gyevu kati nabatanzi Lwasa yateekeddwa okugamba nabatanzi tugenda onyanjule nabatanzi yateekeddwa okusaba n'agamba mbadde nsaba kubaleko mu bakadde Lwasa ekimuluma engeri gyemugamba nti mugagga nabatanzi tayagala bateesa lwaki Lwasa akola ki afuna obusungu nti nabatanzi tayagala namulaga muki mu bantu nti ono ye Lwasa wange nabatanzi amuswaza nabatanzi ayinza okuba nga amuswaza era olaba nabatanzi lwaki oli ebintu by'omuntu ebyobwereere ani abimukaka gwe kyogamba singa ogyayo mutwalo n'ogumba nze ngugaane nabatanzi mukazi ateekeddwa kuweebwa kansooke kuba bavubuka bana bali amagezi bw'obeera ne mwannyoko kubanga obwedda mwogera ku nabatanzi ate n'owunzika nga gwe nyini ogambe ti nabatanzi akyayenda ng'ayagala olugoye ayagala luliriza oyogedde nti anoonya olugoye anoonya amafuta kakati bw'abanga akyali mumbe
afuna omusala katugeza afuna emitwalo 8 naye life gyali livinga eri more than emitwalo 8 eri mu bukadde 2 lwaki kakati ekyo kyennyini tekyandibadde kizibu kubanga Lwasa asobola okukola binabatanzi byonna byakola ki byayagala naye nabatanzi olw'okuba nti ye tannafuna watuufu wakola ki wabeera ng'oli wagambye nti akyawagawaga akyawankawanka tamanyi kituufu bw'alaba David ow'ebirevu ng'agamba nti ono yasinga bw'alaba ow'akawundo ng'agamba nti ate ono muyitirivu kati abo abawala nabana bavubuka b'embeera zaabwe bw'alaba omukazi ng'alina akamotoka ke yeevuga tamanya gye yakajja ng'atandika mukuula atandika kumulya ssente ze abantu be batyo mu society bangi ng'oggyeko n'abakazi ne n'abasajja bangi naddala abavubuka naddala abawala abali mu mbeera yaki ya nabatanzi pozisiyo ennyinza okulowooza ate ekisinga okuba nga kyekyaleesewo obuzibu omukazi yenna okujjako nga bano baganda bange nga empale bambala za bwereere naye omukazi yenna buli waba nga yeekweka okumanya nti gwe bbaawe ng'akikweka nga gwe David omwago noga nti munenze nkweke ene ebbali naye mbeera eno bwe nti nga sirabika gw'oyinza okuba nga okyagala naye omusajja yenna ayagala omukazi waaba mukazi we amuteekeko mu mataala nga bano bwe bagende kati nabatanzi wuyo serebu abeere naye amanye nti ki naye nabatanzi bwaba takiraze kitegeeza kyalina kyakweka alinayo abantu neyanza neyanzeege ngenda kuddamu muganda wange ono nabatanzi okukweka Lwasa waliwo ekitabo anti ono omanyi nze nagamba nti amagezi gaba ga mitwe si mugejjo kinyinza ogamba muganda wange lwa nsonga mukulu Lwasa amaze ne nabatanzi emyaka emeka akoze eki abadde amwagala ate nekibaleesezza ekyo mukulu Lwasa kusaba nabatanzi mwana namugulira n'ennyumba nabatanzi namugamba sibira na baana bo mpozi ambeera bwomu nja kuzaalira naye sikati mu maaso ono n'avaako waya ompulira byonna kufena bina kubitegeera ng'abantu kati oyo mukazi ki aliwa omukazi agaana bbaawo kyayogedde oli musiru gwe mutumbaavu mukazi we ulira nabatanzi ngenda buuza mukulu ono obadde nabatanzi ali avuddeyo nagamba nti Lwasa ibba wange taŋŋambangako naye nze mbadde nti baagalana kyakwagalana kyanjawulo naffe tulina betwagala omuntu ajja ate okufuuka bbaawo ng'amaze okutwala owammwe ne bamumanya anti atandika atya mpulira omuntu yenna ng'okyamwendako ng'ali wuwe taba mukazi wo aba waddembe okuwona abasajja bameka naye bw'okeera ku makya n'ogende waabwe ne bakumanya okitegeera naye naawe ne bamanya kitegeeza abafuusani mukazi wo kati nabatanzi tafuukangako tennafuukako mukazi ayinza kubanga ne Lwasa yeesoma lwaki tafuukangako mukazi wo anti kakati nakugambye nga twakatandika ngenda kukwatiza emboozi ya omukazi yenna ali straight Davicom nga bwagamba yogera bw'oba nga tokyanoonya butungulu tokyanoonya perfume ng'oli bwe yagambye tokyanoonya onanguyira akatunda oli kamulemye kanoonya nguyira sabbuuni ng'oli mulambulukufu olina okubeera n'omusajja g'omanyi abakazi balinga emmere owulira tebamanyi buteesa bano abakazi balinga restaurant owulira bw'oba wahaja luna mubiru emmere yawo ya mutwalo owulira noonya wali emmere y'enkumyezi owulira kyonna esigala ki naye buli wawanika n'ogera n'oli wahaja luna mubiru kwekyandemu emmere y'omutwalo ate singa akaaba ayina ekirala Lwasa kyenjagala omanye wabanga mukulu Lwasa balina omukyalo y'emyaka egi nga ebakyawaganye muguno omwaka yakoze embaga yakoleddewo embaga naye abadde alina omukazi omulala alina omukazi gwakola nga yabateeko bameka nga yena yasooka okugwa mu mbaga gwakola ki gwatwala ye obulamu bwe bwonna obanga emyaka gyonna 5 mukulu Lwasa n'ekiba kyembadde muwanga ate talina mukyala wawaka mu myaka 5 muneyongedde okumukubamu ebituli abakazi banyiivu Dankani abakazi banyiivu ku nsonga eno abakazi abataddemu obusente bwabwe nabo baveeyo mbu baveeyo babanje ba Dankani bano baveeyo abakazi abo zomanyi webali oba tebali webali naye abakazi bateekamu ssente wano Kampala nga beebweru bawo bonna Donizera akeera abanje olaba ebizibu ebiri mu nsi leeta lisiti abanjani Donizera abanjani babanja bachali bansija bogera ate ba music akera abanje donzera abanjani big eye omu kati wa big eye bamubanje sawa zino ngane nyumba taina wasula gulu nedi bannanga mu butufu bamubanje abakazi ave yagambe gulu wenda muwe milioni 5
anazijjawo essaawa zino nga talina nazakulya kikomando. So abakazi nabo nze kyemmanyi abakazi nga babanjizza ssente zaabwe zibateeka mu basajja. Munnanga abasajja tuweebuuka nnyo era mbadde nsa abakazi tebakikola. Sineya music omumanyi. Saagala dda abanja. Ani abanja? Anti Sineya music yagaye kubanja. Abanja ani? Eriyo tasula. Eriyo disiki? Eriyo disiki. Aizon tasula. Otyo? Waliwo ono eyali manager wa Kateero. Anti yoye Jaxi yali manager wa Kateero. Jaxi naye tasula. Tasula yadde okusula olunaku n'olu. Ne mukampala avaamu. Mukyomanya abakazi ate nga bo bagambye kubanja. Mu abantu nga bo mukazi abazze kubanja. Bakakane just abakazi. Bakyali basubira ku police. Batogera nako. Nga bakyali baffe kubanga abavubuka abasinga bona bali kumanyi ga migongo bali amwanyi mirondo bali kumanyi ga migongo naye abakazi tebannabanja abakazi amanya abakazi abo balaba nga olaba nabatanzi yakoze n'asirika munne abakyala batusinga bo okutegeera waffe temwe tusinga okutegeera ne batusinga okutegeera era yalaba ekintu ekinaleeta obuzibu so Lwasa asirike anto yakizwa nakuddamu kwogera mukulu Lwasa kuzibwa nnyo era nabatanzi neyogedde okumwaga ate nze mwennyini ndi muteekateeke mutwalira nkota ya tooke na teyese ku TV kwali ne ku botiki nabo boyfriend bungi eyo eryo ddembere lyabwe bange ani wamugamba abena bameka ngomuleete Kampala mugamba abena bameka eryo ddembere era zeeko nga awenyese tumalirize waba wala magezi abawala mbabuulira amazima mbawamagi bw'oba ofunye omusajja ng'alina ku ssente nga Lwasa va obuvubuka obukulimbalimba beera n'omuvubuka n'omuntu asobola okuyamba ne bw'ogenda n'ogenda obuvubuka buno buddevuka omubuno omusanga mu sawuna ne kakuwaanawaana oba ogenda kufiira bwereere obuzike nga tolina kyofunye beera omukulu bwako obuzibu bwakoze mukulu Faruku beera waddidde Nabatanzi n'omuleeta omanye ebintu byaga 19 dda nnyo kati muganda wamwe akyategera ebintu bye nga bambala bolobotomu tumalirize amategeera gye batigamba watabudde ebintu bino omulembe gwa .com owulira omulembe gwa .com gwanjawulo n'ogw'abantu tegujjawo kwetegerera katono omulaba era agenda gamba Diana wakitamubaleka ngambala Gomez wuliriza tekikujjawo kwetegerera yetegerera omukazi yetegerera nga tonagenda ku social media osoka n'okozesa omutwe nyinza ogamba bawala b'ennaku nga tukyali mu byokusaaga industry eno nfu omuwala oba muyimbi oba pulezidenti omusanga alina abantu nga mukaaga bonna ababaatisa David akubuzizza ebintu ebyo birungi David akubuzizza wali oyagala abeere n'abameka ng'ojjeko ku bayimbi tudde mu byo wulira n'abasuubuzi bootabeera nabo bakola ekintu kye kimu owulira n'abavuzi ba booda n'abemmere abatunda emmere bakola ekintu kye kimu ompulira era ojasanga Shadia naye nga alina abasajja banna ompulira lwakuba nti bano bali mu butaala kakati ekiriwo kakati ono kyekituufu ekirina okukolebwa ono y'omu ne Nabatanzi be bano era abavubuka abagamba nti ogenda ng'oyagala buli gwosanze n'osanga akana kabendi n'okalimba n'osanga oli n'omulimba kyova olaba akiwagira nnyo naye ng'omuntu omutuufu era naye kyemmanyi tasobola kubanga bw'anaaba akyali ku nsi n'aba ne muwala we n'ayagala kwoli n'ayagala kwono n'ayagala kwono n'agamba ndi mulembe gwa .com ekyo kiba kya busiru nze abawala mbawa amagezi bw'oba ofunye omusajja ng'asooka okubeererawo ng'olaba nti alina obusobozi beera n'oyo weebereremu kubanga abasinga ku mulembe guno balimbalimba bulimbirimbi naye nga talina gy'agenda kukola ki n'ova ku musajja nga Lwasa kale bw'oba tonnatuuka mumuzaalira obanga ekiseera tekinnaba gwe kyowulira nti ngenda kufumbirwa baako engeri gy'okola ki gy'omuwumbawumba gy'omukwata naye aleme kufuna busungu obwo kugenda ate kukola ki kuwasa kakali ensonga eyo nze bannyinaze mbagamba ekintu kimu mwannyinaze oli waddembe okwagala omuntu gw'oyagala ompulira naye singa omuntu oni waba mugagga tofumbirwa nganju tofumbirwa ssente tofumbirwa mmotoka omuntu oni waba mugagga naye nga gw'omutima gwo guganye gw'omuntu wabya nayo emyaka 5 n'agaana okukuzaalira wabaawo ekizibu ompulira sente ate wali ogwazikwata mu nsawo wamanze mbagamba ekintu kimu funa omuntu omutima gwo omanyi bw'ofumbirwa omusajja gw'oba oyina yaba agenda okukuuma obulamu bwo bwonna obusigadde siwe kiri n'olwekyo olina omufuna n'obwegendereza okitegeera obwekika ekyawaggulu
obutaswala kuba omuntu tomanyi sente gyeziva sente ze tomumanyi byakola oyingira ojja ssanga nga omukyalo emyaka 5 amaze okunoonyereza Lwasa nalaba nga si mutuufu okuzaalamu lwaki gomukaka nti olwokuba Lwasa alina emmotoka atulaga enkyemotoka n'atulaga endala mwana wo watya nga Lwasa musezi limu omukulu gyakola watya nga Lwasa musezi Lwasa musajja musuubuzi uliriza Lwasa musajja musubuzi Lwasa musajja ayina ebbaala wali ayina discoteca agina wali ayina invent ye ebyuma bye bapangisa ku mikolo byonna abirina Lwasa byonna abirina omukazi yenna kati bwogamba Lwasa omukazi kyetaagisa okutunulira obugagga bw'omusajja gy'ava okumufumbirwa mpozi ng'omukazi ova mu famire ya muganda wange onomawa owulira naye omukazi nze kyemugamba owulira omukazi oba omuwala yenna omutima gwo kyegukutuma okukola genda n'omutima gwo kyegugambye okukola omutima gwo yegugamba nti omusajja oyo yalina ssente empya n'enkadde yalina emmotoka akyusa buli kanaku naye ng'olaba ebikolwa bye akabanga kobadde n'akatono tobitegeera anti mugambe mwanyinaze tereera dduka misinde funa omuntu omulala mu mutima fenna oba musajja oba mukazi gobereranga nnyo omutima gwo kyegugamba nkiddamu goberera omutima gwo kyegugamba togoberera mmotoka togoberera sente zebakutaddemu sente ipapula bya ku nsi naye oli omusajja ogenda beera naye anga byonna byoba osigaza ku nsi nze Duncan tweyanza nnyo tweyanze abawala bali eyo tolya sente zotasobole kusasulira n'abaami mwe n'abaami temulya sente ze mutasobola kusasulira tweyanza nnyo tweyanze